go. Hello? Yes, I found it. Wait. Hello? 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 Don't you go. I'm going to go to the other side. You know, so, but then Chaban Yunula. But then Chaban Yunula. To what did you have a city flank squad in Gabazi? Gabatuala, Gabatugama to Gendewa, to Gendeku Police Yaka Wimpe. Kubiziba de Sawanga Mukaga. Katine to Gamba, eh? Kale, tetu do set to what this into Nana to Janet. Oh, what's the Kaumaro? Tetu Jawanin, walk police. Tutu Seku police, Gabatugama, we are arrested. But we are arrested, the Wali reference, the Wali at Domsango Gualo Pedua, the Wali at the Chintona. Aba flying squad, Baba Zemuchifo, never to quarter Fena, never to Yola, never to take a motoka, never to swallow paka wa. Paka ku police. Natu tuula ne tuja wanino paka ku police. Sawa mekulu. Ziba de sawa mkaga weba tuletede wano. Tu agenze wa seka uma nusawa bili. So wetutu se ku police wanini kawempe. Natu tuula ni ngabatu gamba mwino msango bichi bichi ngatabili clear. Kati. Akuli senior officer na akubida akutuala police eno. Na amukubida. Kunsonga yangu with interest with Dr. Safe cause what? Information. Kumanze nbade na kubyo mulanga edibu liyomu. Ilaba njibani muji followinga up paka to the end. Katiweba kubye bagenzo nyo nyeleza kuba nyo nyeleza nyo nyeleza babu zani ya kutomu anunu. Ngaba gamanti kopolo hako abade wa mne detective ni ba flying squad. Ni ba babu zabali wanga ba flying squad teba kolachi. Tebali uo babu zeo. Soba na baba deo ni ba gambo nomo na kuati doa onu complainanti agamba njono amkozeko cyberbullying and what? And harassment. Kato msirikali na mubuza. Reference number richi gateri uo. Yakoze statement in Tineda. Is the file ready in Tineda? Na mutabukira na mugamba wachi mukoze sabubi polisi. Wachi mukoze sabubi polisi okulaba nga mumenya amateeka. Na gamba this is very wrong. Eda na chikola chi na chivumirira. Okitegeera. But wetuba de waguru mu office ya banene. Ne bagamba ne this man Seka Umaru aina yo files ewa enansana. Anyways, kati ne ba obamaze ne bagamba mbu but ono mwana ngeri jata ina wano musango mumuleka kole chi agende kuba there was no case what entered. Kati awo ne bamane ne bagamba they are going to detain Sheikh Umar because waliwo cases ezikola chi files ne cases ezimugoberera. Tegeza tebamukuterwa musango ko bamukuterwa payo ndala oba. Aina police nzeze simanyi. Nene yange ni nayo msangu police ogwa threatening violence already je gulin nansana. Zonna bazibakemede mu system gaje zili. Nene ne nyongeranga ngamba abantu banete tukozesa bubi police tukozesa bulunja amateeka. Abantu bayebuza. Ejongeri jo adogezo kwetonda. Ate nogera ne police. Sigende na church abadde mukyo. Anti nga moment nabadde neralikiridde. Era lero ngenzo kwetonda sigeze na police mulabe chikoze echi ekituuse okitegeza nabadde ne like anti waliwo obumenyi bw'amateeka obuyinza okozesebwa okuntu saako ki obulabe nganze omuntu kwakula nagenze ne police ne bitakola ki ne bitakina ngo yadde bisuubiddwa so lero ne baza Katonda nti ensonga zikoze echi
zikwatiddwa ko n'amaanyi era tusaba Katonda tuwe obwenkanya. Nze ng'omuntu kye nsaba kubanga mbadde ntambulira mu kutya nakati ntambulira mu kutwa. Kati katugende tujja kuba tubawo bibiri ki ebisinga kaawo. Mire bagenze n'omwana wabwe.